bubi na dalafu wa Buganda tetuna manya saba sija kabaka jali mbera jali mtu terabi katesa nyusa atena haba sija be yonge de okutamo okulaba nga batu sanya o nga Buganda sakala kumanya vya abataka vya abo abataka abakula gana abataka tuwa gala kubaga amba basero abataka nopreze Museveni kabagena kulaba kabaka mbuba mugenze wa mkuru Museveni kubaga amba anti kabaka wafetu mulinzo kudawano tuchimanyi ayinzo obuta dayunku bache ichimu na yenu Buganda mwoyo mchuhuli desebo Buganda mwoyo musobole kore fujori ya mwe ne mwe kuata na abataka ba mwabo benda baba sejere wa Museveni nga teba vayo ne tubalaba nga bakukuta kukuta wabasubi okubawa etaka ulichetu wakala okubagamba wetu hawa wabasubi okubawa etaka gwe Museveni okuwe takobo chari mutaka nga bwe mugende ekiro noyo omukyala wa moyo abakukusa abatwala Buganda moyo anje konkalese se kubaga gwe toyi msajja mutaka abataka etaka nga baina bagala development bese msubira ya yani ya development anti kaka nga mwa idea na abagulira etaka wakati nkugambye etaka lya gulira abaganda mbadde kakati mbadde nkugamba etaka singa Museveni alino okwagalize nnyo yali sose digulira balije Nalijia umumanyi. Onwe kabaka wangu yali kanti nkugambye nti gobanga gobanga goli mutaka. Ngato musenze akugulira boki ali mutaka. Noicho sebo nde kamu kama ibate madiza. Gontwaleyo ne yaba takatubetegereza mukukute nyo nga mukama wa mwali mu mbereyo. Nensi ya mwe Buganda ngeri mukugabani bwencha ne grofe tumanyi program izo nezi tambula abazukulwe mubalaba obaffe abatali bakuru babika. Ne mutula bakama tuwa mawanvu ganote mutuita ngamia mukukute nyone mukwano gwamwe embaga mukole muzine mudigide mukole buli kimu kyona atchemba dense mbya yosebo ndo twala misinde ndwala emisinde sebo osazalia ya ruwe ya bulemese sebo ngo ndwala emisinde kino mbadde nkisaba nkulido yogera nti mpulide muganda esema tikachogera ko ekya abantu bafa bago bwa mulubiji ya detwa yogera na yeche baito obuntu bula mukikuru nyo ense eno gye mulaba basajja mwe nga bwe mwagisanga abamu mwewaga olw'amaanyi ne ssente ze mufunye mumanyi bwe mwajja mufaanana abamu mwewaga kati fena tukiriza n'okuzimba sikulangira nze nakugambye nze ekyange ekikubulirawo kaati nze nga bwe nagamba bwe batutwala wali eri mu lukiiko lwa Greater Luwero ne mbagamba nti okujjako ng'abantu b'e Luwero baliko ekikyamu Museveni talina kyajja kubakolera paka bwe bali faligendo bakolera ekyenjawulo gwendaba yekyagulanyi naye kwabo kati nze mbadde maliriza n'ekyange sebo yadde gwoseka naye sebo nkulaba oseka ng'abaganda abasekerera kabaka nti museke mubeere nnyo mubivulu musanyuke mukama wamwe kabaka nga tali ubwo musanyuke mudigide naye oluvannyuma mujja kukiraba omugaso gwa namunswa waki kuyege zino ziba nkambwe nnyo namunswa era waki sebo enjuki ziba nkambwe nnyo namunswa nga mwali era mujja kumanya omugaso gwa namunswa simwe bwagale nnyo sente na dalaba sajjamwe noto mbadde mali bya kano bo kanzi jeko akalubiji nyebwe sitese obuntu bula mukikulu nnyo era tetuganya abantu basobola okukola ensobi munsi yabwe nebwe ntunulira abantu rate gye bali munga babundabunda mu nsi Uganda fena tukiriza era nako ezo nzo mu kubali baleso lugezi gezi nga ngenzo kebera sudiru jazimba kubanze ndi shadow minister w'ebyettaka nebwe twatuka wali abasajja ne batugamba nti muze nga babaka ba parliament nawe tukulaba nga lutamaguzi mujjo kebera sudiru lupereria naye ababaka ngono bwayogedde oba gwokyogedde mu mateeka abannema waliwo abantu bebo wa license. Yes, basobola kula kula nyalo tubazo. Sudiru ba mu license. Yeah, ajirina. Ajirina. Ne batu buza nti mwe muze wano ngaba baka ba parliament. Wachi te musose kubuza nema nti dala aba bana abakula kula nyalo ba license. Kubanga gwe owa nema agaba license no kigabira Sudiru. Ati notasobola kunyonyola parliament ya Uganda. Nze salifuddeyo lwaki? Salifuddeyo kubana abantu b'omulubiri. Kubanga ab'omulubiji. Ababonabona kubasibe okaba ababonabona. Netwali sose tukanti amateeka we gali kitufu. N'ensobi zaakolebwa. Naye amateeka agakola selectively. Ngamba mukulu akankwasa kuba mwe muleetedde abantu baffe okubonaabona. Ng'ewamwe gye muva temusobola gerere mukola ifujjo eryo. Abaali badde babagambako babatiwe okubagambako mumuli ba kitalo.
nali agadde nnyo kulaba musajja gwengo okutte ngokutte bigureda ntasula bagambako kubona bava ku kyalo kyekimu nali kulabye ngo okwata bigureda ngewamwe Jehova nayo okutte otandise okuyiwa mayumba kutaka ati date kugambye gye bali nse nkugambye ndi mubaka wa parliament ninjagala iteeka bwe liba likola nkugambye nze nasoko gende wa sudie era ne tugamba fengaba baka ba parliament we are sorry tuchitadde ekyo kubanga twasangawo certificate era mu omusajja ono gwe mulabo wa Stabekis nebate ko kuba bamwa certificate yes. No na yali na certificate kati boboga bye certificate vayo nyonyole okunyonyola kwa buntu ati nawe Buganda Land Board abadde ajjako abantu bano obusuru okumale banga abamu musobola okuva ne mugamba nti yes client wangono kubanga Buganda Land Board nabaloya omujja kwa busuru kila nogama nti client wangono abadde abera mu rubiji fe tubadde tumujja kwa busuru era nga fe tumuvunanyizibwako nga tonna bakukona nyumba ze kubala nabakona amayumba ago basula kololo muyenga nebitundu ebyo naje bazimbya amayumba agalinga amahoteli kati nze omuntu ne bwaba asula 5 kwa 5 10 ku 10 alina okuba ne right say kubanga muna Uganda tutandika kumata zo binasi importance sebo mugenda ni wawaswa atumuseke musekend ntono nyo nsaba mukuru hamu kigu tukwebaze ebimuli bino bye wateekawo mu kibuga Greening the city. Na yeche nkusaba, ebimuli bino babifeko, KCC ejobirekera, teja bifa, kebimumbi laba vita andisokala. Kino nkikole nkyogera just ngo mubaka wa parliament kubanga kimenya nnyo okuteeka sente mu bimuli mukuru hamu ate ne mubirekawo ne bikala ne mubirinda KCC etasobola kusasula n'abakozi baayo tokisuubira kufukirira bimuli bino lw'ekyo n'abaka mugambe mukuru tutamaguza kusabye ofukirire ebimuli bino bigaana okufa sebo neyanziza webali nnyo sebo webali eddala utamaguzi mulekedde obudde kuba obubwe ngenda kutwala bungi kubanga bwe mba chairman wa ttiimu ya Bulemeezi kitegeeza ebimu bye njogera bye mukwanaera sebo ebigambo nabiwulidde bye mwabadde mubanja era njagala kwebaza ledi yeeno 9/3 biti fama olw'okutuwa omukisa okutuusa eddoboozi eri bannaffe abatuwuliriza era nembeebaza kkiriza nange nyanirize bannange betuli nabo okuwaayo obudde ne bajja wano nga tuyise ne muganda wange yakatuuka komisona bamwine tamaguzi okusemba okujja wano yali ansuubiza esaati ifaanagana nga zayambala dokita sematukagire ayagala abantu bakwoke eyo weyambadde kyenvu yembo ajja gireeta ndi munasingo sebo kkiriza tunoonya ekikopo kibanasingo be banoonya ekikopo bagira banoonya katubasabire sebo kkiriza ntwala omukisa guno okwetondera abantu bano nti kansoke nebaze mukama abo bawadde ebirungi ne bayisiza mu buzibu obw'enjawulo ntegeeza abo badde bampita ku mikolo egy'enjawulo nti mbadde n'omukolo gw'okuteekateeka omupiira gwawedde ogwawedde ate era n'okuteekateeka ttiimu so kkiriza mu buufu obwo netondere aba mbagaga kwagalana youth group engoma bampita naye ndowooza okwetonda kwange mwannyinaze Maureen Kigumba yakutuusa ate era kkiriza ku lunaku lwa Idi omanyi Idi teba ku kalenda nga zino nnaku zaffe nayitibwa mikwano gyange aba team mission esemuto Washington Joani Ed Kasule n'abalala nayina okubaawo ku mupiira gwaffe nga tuzannya neero seemu musemuto town council eyakuzongere saasobola kubaawo bano mbeetondera nnyo naye obubaka bwange essaawa yonna mukulu Bisaso agenda bo batusaako Bisaso James omanyi abazungu baga nti better late than never, saasobola byandi mu bulago naye nga nange njagala kusanyukirako wamunammwe sebo olunaku lw'okutaano ekiro nayita mu kkubo lya kyamutaka Samijinje njagala kukozesa omuluzindaalo guno ate era nkwebaze nebaze leedi yeeno nti nali wano ne nsaba batuteekera ebitaala ebyaka ku kkubo lye batukolera nga bakola bano abazimba ebigenda butalangu
na itayo kuna kulokuta nunga atambuza tikiti nesanga nge kubo liyaka bulonji katingo mtu sicha angu kugwa mtu mbitua kita yipake nze abakulu abali kulugudoro ne bakama babwe banaije muri mbeba ziza nyo mukuenderao cha mtakasa miji nje kubo b njagala koho laba ina tokita za district batu yambi baise mkube ryo butaza kalagala tewaitika wafunyo kati olaba fuku musana mkuba linabalitia makubo manji mafu neba gezeko njagala batu nuza mkubo lya kabula mugwa Kijumba Lord yono nti chikuwe unyisa bwana profesa nkuba teto nya na yeche unyise amazi mjegari amatate gavayo hey ebinya biwanvu hey. Kube yubai ya modiko laba na Kijumba bantegeze za wano miaka esatu emabega ne babategeza no bategeza nti sente ziri ku account kati njagala kubira abavunanyizibwa mulanga ba district batuyambe ekubo lye Kijumba kabula mugwa likolebwe amataga fagava mbitundu bye eliyo lili kinyoko kamo eliyo lili mungoma sub account then tuino kogera kuna bisojjo Kiswaga Kalagala Road. Mwababu nimeza makubo kwa wabiri lachi. Kubo binyo nyo. Atoyo oyo mkulu wasu waziri tuwa ula. Beba muku bawa Salimu Saleche kopo. Yaba mweba za emidu yako zeyo. Salimu. Na yenga emoto kaza Salimu Saleche. Salimu Saleche. Njagala kugamba mkulu wa nzina kazindalo. Jeno sale omulimu gweche ba muwela. Iranzi siku wataka na district tibi yekola hey. Nzo mkubaso kukula district tinti mfu baba na aji wagira yeah, utamaguzi hey. Katina yeye yata aniso jira ba soko lekeza simu simu wade kukula mbunde wange district kwa au na kuataka na nayo okudila multi-billion factory hey. Nojiteka mchitundu katibufunanzi wapa fingaba kulembeze tujijemu tutiecho omugaso yambie tia chitundu yambie tia kubanga tutu nulile moto kazita makubo na yate bie tufunamu biliwa bilawika bikulu nyo senga we organize ourselves haba nibuga ni mukola yo ne tukola yo ogwo mulimuzo omugaga bwendeta woteri wanenene hey. Mwaba kulembeze na abakulu kuchitundu mwemu ino kulaba butia bwe mufunamu mwoteri eneze yes olwalero inzo butamanya capital red yenu ne beat hey. Nebo manya akashi ya moro ebe tuunda wano hey. Obochitakede bulungi sokati industry yetu ino jukozesa na ya makubo na bisojo Kiswaga Road funyo nyo abana Kiswaga mwachato bantegezeza likolegweko sewo kiliza ntegezeba na Uganda nti ministry ya health mazo confirming ati Rift Valley fever outbreak jeriye mubende hey. Norwecho buli agenda yo agende nga yetegese kiliza ngachi ya manu wabule mezi chisokera dala munsi engunjufu ngafa abakulembera institution zingene yompira nsoka kwetonda kulwaba kochi abazanyi n'olukiiko olukulembeze ne kangaawo okuba nti batukubye omupiira so n'olwekyo abawagizi baffe byonna gye muli njagala kubeetondera n'obuwombeefu ensonga zandibaawo naye ekyo tekijja okusooka kwetondera abawagizi baffe kubanga bajja bawagira bateekamu sente zaabwe kufuna sanyu njagala beetondera nti batukubye bululi yatukubye omupiira waka ogwe twabadde tusinga okwetaaga nesi yenkomeredde mukyagenda mugenda maaso era na Argentina yatwala World Cup awedde ogwasoka kubwa yasoka kubwa alege kubidwa Saudi Arabia ekyokubiri ekyokubiri tulina okukimanya nti bulemezi twafunye challenge nti ekisooka ne Katikkiro yavuddeyo n'atubuulira lwatu nti bulemezi twategese omukolo gwe yabadde tasuubira yasiimye obudde obungi twabutadde nnyo mu kuteekateeka omukolo kubanga abadde gwa kitiibwa nga gwa Buganda yonna amaanyi geegabanyisiza ensonga nkulu naye omanyi bwabaawo big occasion bwetyo mubaamu by'oyigamu mubaamu by'otuukako mubaamu ebikusala n'olwekyo nzikiriza mbategeeze nti ate twabadde ne play-off njagala kutegeeza Buganda ne bannabyamizannyo bonna abali mu Uganda nti waliwo ekizibu ekikuba ekirala nti tubadde tujja tuzannya emipiira nga emipiira gy'amasaza bwe gitandika ate fufa teba na mipiira mirala kubanga kino njagala yes. Olwaleero amasaza gali affected nti nga tutandika kalenda yaffe ey'amasaza ate baataddewo play-offs za regions
Yes. Orwale robo tunuya bulemeza abazanyi basatu. Aba soka baba demi. Baba demu ziri joni zaabo. Wangiri baba mula isinsi. Eri baba mula isinsi baba kumulimu kuli permanent. Yes. And this is a tournament. Na uwe chungabate kiza tiensonga zaaba de nyingi ne kuzimu ne ya play off ya tukoseza. Okay. Neenze nga kulembira bulemezi njagala gumia aba wagizi bafe. Ntitucha ino bune la abili musambu njagala baka kasa tuja kuchifu wa mchino. Fenanga tukwa atidewamu. Okay. Kiriza kuchabule mezi. Tugenda kungenda kuzo mwezi musambu kwa musambu tuja kuba tugenda ebugerere okuzanya nayo ompira kwa feyeswe dedako. Na ye kiriza nevazi. Nsoko kukubila. Muganda wangona acheo gedeko. Buli Muganda yena wali, buli na Uganda yena wali, no mutuze mu Buganda. Fena tuli Benjamin Vorwa Ssaabasajja okubanti obulamu bwe si bulungi. Ate era nze nkikakasa nti Ssaabasajja naye muntu nga ffe alwala. Ni Katikkiro yatugumiza, tembera simbi. Katikkiro yatugumiza, naye nze nina kyenjagala okujja. Abaganda bonna baba lutamuguza badagamba waswa ya jambu ganda. By the way, nebo ulira ama. Atono baba wakamba chantu wa jambu. Ne danjagala mulongo sa. Kakati nze. Na manyaka ange boboga uli densengeka. Onyizo gauli anga mwendabali wano maganda nyo. Bo ulira waswa ziri tuwa ula chilumira. Luli nari wanonga ankusesa. Ntinzo mu. Kubaina amataka jaja fige yafuna ngo almost gali mengo. Hey. Yes. Butu wano mu studio nzo mukubaganda dala. Eyo hey, limu kubali wanti gumganda kani yoli ku mukubonenze. Kakati ona single tya buganda antege. Kakati chichiche njagalo kujjako. Sawa sajja waba mu rwadde. Ngaba abaluta maguzi bwabadde yennyamira. Mutufu chimuruma. Na yate tetu ina koze segure cha abadde ku mukoro. Nzoma injagalo kufumirira. Yes. Saagala kwa Ssaabasajja tubukozese kufuna political mileage. Baneba saagala tukozese kwa dewa maso moji. Tufule kadara kavya. Bafe chitafe. Kunonya byafe. Na kuwabia bafubuka kubatu ino balungamia anti namunswa. Yentandi kwa yentabiro ya Buganda. Kati ebimu kubo edda Ssaabasajja bwe yalwala anga. Nga mulimu n'ebitogerwa kubanga tomalaga nesi ya kulaba manyita lwala. Bijenje busekati ndio obulwadde bwa Ssaabasajja. Tubwogerako na yeru libu alite bukola ki. Kakati nze njagala kubira muto mukuru wange tutamaguzi teyabaddeyo. Ekyabadde wali saagala kumenya manya g'abantu. Ssaabadde naye nabadde ngoberera. Wabadde olaba ebiri awo. Naye nga birimu abasesa. Njagala kusaba ne sekusaba. Nti bwe tuba bagenda maaso mu Buganda ate tukuume na mulondo nga tetunulwa mu nnyo. Twewe ebitiibwa. Okay. Ate tulambike n'abavubuka bakimanye kubanga nnyini kigwa yakikola ki? Yakiwebula. Kiriza nga nfundikira. Yes. Nebaze ow'ekitiibwa Kangaawo n'abamyuka be. Nebaze Bowa yonna Nampala n'abalala olw'okuteekateeka obulungi. Abawagizi baffe mwebale kutuwagira wadde baatukubye paka kusaawa esembayo. Engeri gye guli mupiira kiza nebaze bululi okutuwa challenge. Kino kituwa wawe tulina okweteekateeka. Kiriza nebaze company Pinket Software. Yabatademu kasente. Nasoso kole ekyafaayo. Hey. Nze nabadde n'omupiira nga buli sente zonna zibankingirwawo z'owadde ku kisaawe. Ku sport yawo. Ku sport. Wali esendo president nkyamu abantu wabagyeko emirimu. Nedda. Bwe tuba tugamba nti Buganda ku ntikko. Hey. Buli kimu tulina kukizza ku ki? Ku ntikko. Dan Tent Village. Nagambye Katikkiro yeewuunyiza omukolo. Ngeri gy'okuteeseteese. Omukolo gye. Bannabulemezi sinze gye baguteeseteese. Sinat Marketing. Tulina consultancy firm namba. Tuwabula biki bye tugenda okukola kati ku mikolo gino. Kiriza nebaza ow'ekitiibwa Mengo, nebaza Mengo yonna n'ow'ekitiibwa Sserwanga Robert, nebaza olukiiko lwa Masaza Cup organizing committee, olukulembera ow'ekitiibwa Ssejjengo neba nange mwebale, nebaza Kapiteni Twama eyakulembedde mu security ku mukolo guno gwabadde mulungi. Okay. Nebyazeewo nga bina baba lutamaguzi byayogerako twasobodde bihandolinga kubanga ffe bannabulemezi bwayagala okubuuza ensonga Katikkiro. Hey. Omanyi woofiisi ye gyeri genda ozimubulizeyo so sikujja ku mukolo n'ozimubuuza. Kiriza olw'obudde nebaze bannabulemezi bakama baffe Honorable Kaboyo oyo yasobola okugula etikiti n'azigulira bannabulemezi za kakadde kalamba
oyo minister wa Ruwe Triangle Nerwenzori ya tusala amagenda na madda lutamba kuzise bo ofisi yono eri ku 50 floor ali ya tusala kaboyo ku twini building kiriza sobo leke lutamba kuzono ngamaliriza abantu kiriza nebaze OHT wa honorable Chofato Gabe Kabuye yalwanye na fepaka kusawa esemba yo omwami ndau omulangira Ronald Ndaula yataddewo omubiri era ye yasibula n'abaana ekiro okujja mu kisaawe MP Alan Mayanja webale kujja Sebo MP Brenda Bukenya na Bukenya Brenda webale kujja Sekabira Dennis webale kujja Sebo saba zamu ebyalo bya fete bitundibwa okujja ko linga atunze kibanja kye ne guno omuzo gw'okubeera e Kampala ne mukoze sama je nga mwakoze sama je tuina abaana 11 kino kiwulize kisematiko mukuchalo bakita kisango bali bazo kukiwamba kati abaana bano bebawambanga bali zisinga babateeka ko musango gwa aggravated robbery ne babateeka mu makomera nakasongola mukuru Museveni batugamba omuntu yali agala okutwala nanke eno ali ettakali nekyo mu kisango mwali nabwa kuyita mu state house era yakosa amaje okuwamba abaana bano n'omusajja omu yannumye waliita mwami Kalume anti weewozaako bano abawamba abantu 11 bali nakasongola mu makomera tetumanyi oba bamubattibwa bali bazze okutwala ekyalo ekyo bajja n'amagye ekiro ne bagamba ayagala mukozi w'omuntu wo wa state house we bagamba twayita ku mukyala la DC twayita ku mukyala la DC waffe gwe mwatu wane nga yeebuzaabuza ngawe yabadde yeebuzaabuza ku mulugono ne mu kisango naye abaana abo bemusiba bemujjuza makomera balinga bano baana ba Nuupu betuba bamuwamba enkya n'eggulo ne mubatwalayo bamachete ono simanyi bamuyitaani ono omuvubuka gwe bakawamba ennaku zino mugishani n'abalala bonna yes bemuwamba abo abaana abo balina bakadde baabwe bambi balina famire yes babawamba bawambe sebo wanyanjudde wano nti nze omu kubakola amateeka mu palamenti kati nkugambye bano bawambe so we muba muwamba abaana abo mulina okimanya balekawo famire zaabwe nabo balina ebyokukola nga ne mube mutuula mu maka gammwe ne mwekuuma n'emmundu n'abalala tubalabanga muli bakitalo nnyo abaana ba Nuupu mwami Museveni be wawamba ne gurupu z'abanno baali badde bateeba osobola okubateeka mu bikooti by'amagye naye nze ngakkiriza mu Katonda tukeera okutukkiriza nti buli kimu kirina enkomerero olwaleero mmwe mulina obuyinza muli bakitalo nnyo ebyalo bye mwagala bye musengulane sikolima ebigambo byange buwulirize nabbi Isaaya bwe yayogerangako eri abayisirayiri nti mwetereze baagambanga akolima nebyo byabatuukako ne bejjusa era twagala kubabuulira abaana bano be muwamba ne muteeka mu makomera ne mubakuba emiggo ne mwefuula ab'ekitalo ennyo obote baamuziika wali waabwe akokolera amalaalo ge gali anti kye kitegeeza ensi tugiryako makoola mugende empola emmundu zino ezirawaga anti nkugambye nti obote baamuziika akokola wali otuuse waabwe ennaku zino mutabani waake n'atuwuliriza nnyo by the way onale baake naye mukubasinga otuwuliriza pulogulaamu ya feena yajja n'angamba nti ngayagala kujja nakaseke okulambula ddwaliro ne mugamba nti ejja kujjayo mu ddwaliro naye kye tulina okutunuulira ennyo kwe kulaba obwenkanya kitaawo teyateeka bwenkanya mu ggwanga lino n'atutuusa wano kati noono omusikaawo n'amulina wano naye atusuubidde tetwewuula lwaki abaana abataabo bwebawambanze enjawulo yange n'abalala sitera kwekwekerera bantu nze enjawulo yange siruma mu kigambo kyange era nze mwami Museveni yatuyitaawo ekawumu ng'abakulembeze ba Greater Luwero ffenna ndooza oba wasono yaliyo taddeewo ono oba atuyita ekawumu abakulembeze ffenna abalala bonna n'abagwa dakiika butono nnyo ne mugaasebo wano okusinziira wenkulaba tolina kyosobola kukolera Luwero we wajja ne banno mugabanye mututte buli kya bugagga kya ggwanga mukomyewo mwegabanya square mile zeno wakati w'abantu be mwavuwazizza nze sina kye nkusuubiramu n'antunuulira bwa ne mugaasebo sina kye nkusuubiramu wabula kye nkusuubiramu kwe kutubonyaabonya naddala ffe wano mu Buganda ng'Abaganda era ebigambo bya ndoza abijjukira kuba kati Abaganda gye muli eyo mwenna amaziga ge muyitamu okubonaabona otwala ebibanja byammwe ne mukama wammwe Ssaabasajja Kabaka tamanyiddwako gy'ali bano boogera birala zino gurupu yeekwata nazo okubabuzaabuza abasajja mu disitulikiti y'e Mambuka eyo naye nga babatwalako ettaka anti nkugambye
ono soka wobo buri renjiri ono tandikanga na abawa ya be uo hati chengugambie kugambie abomu mambuka abomu mambuka kati echo mbade nchigirako nchikonye kukatono tuli Uganda can you believe that it is happening chigenda mazu is it the same happening in Kenya kakati generation nendo buwenji tunulida I felt pity for Rais Ruto yes because I saw a weak security in Kenya. How can such an appraising raise in a country and security doesn't know? Why do you wait for that end situation to manage? Era kino kiraga ino kwechekinga. Era there is omukono ogumulwano okumukulako ku. Era wagenze okulaba bino olwawedde. Bill yabadde tanagisayininga. Parliament yabadde jikwenda. Era ku wabadde. Kasi gwembulira. Yabadde tanasayininga bill. Baba deba bakrosifyinga wachi. Bamkomerera lwachi. Parliament yabadewo. Yabadewo bali komerera eri gende. Bandi geze kupalia meti bamaka ba. Baba wana case. Kuba beba baruonda mu bitundu jebali. Bandi bagambye mwabaka tetwagala kudde kubala bawanu. Mwaisiza chichi. Baba lumbi rapa. Bategera minister bategera minister of finance yani. Rani aleta bi. Chenja gala ku bino. Yes we can be that we have a minister of finance just like the president does. Yeah, yeah, but the minister of finance president sawe ya lero ngayazizayo ono wa for one banu ama blondi ze bagalo kuyisa obubbi obuli mu government the government is a system thieves are in opposition thieves are in the ruling government thieves are in the ministries of government ababi is a syndicate it is a mafia mafia sin banu Boba tunulira. Ibimeti be representatives baba. Boba tunulira. Bwebava mukaruru abala basitwa bizimba bya billion. Where did the money come from? Can we audit? Bahani. Bahani. Abanuganda bala. Abanuganda. Labe bedogera ndiba kutecha ya manwa Piero yu. Namugama ema wana ndi yenyigira mukuba billions. Chukumi nkaga munya, chukumi nkaga munya. Naye nga bogama nono gundi bamukutenga atebelezebwa. Bakutuke ya person wa PLU. Netulaba wano omogezo omu wa PLU nga agamba Kabanda nga atawolereza obubbi. Ate munnange bano tele mukama wamwe speaker yali kulukungano olumu nene nga alabikanga. Tobola abanayo gara bata nsogama twagala kujjawo muri. Professor Chenja galo kumenyula. Obubbi guba mulyo. Era omubbi teguliko bibiina byabufuzi. Bano boola bawana abakugamba nti wapyero ibamukutte. Kakati nno kyasanyu nti y'amateeka ali mu mikono gy'amateeka. Kakati bano abaafuna obukadde ekikumi ekikumi ng'omwaka guggwako. I saw my friend and my president of the ghetto. Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Ng'agamba. Nti nno ababaka ba parliament bafunye obukadde kikumi kikumi when the former leader of opposition Mathias Mpuuga was sitting at their headquarters. I didn't see Honorable Nyeko standing up and say I did not get. All of them were silent. It is a miracle. Waliwo ebibuuzo ebyetaaga answer. Ddako omwaka oguwedde ng'ensi yonna esirise ffe ekibiina kyaffe kyavaayo ne kigamba ababaka ba paliamenti bagenda bagulira biliyoni anaana ife twali tutuddemu kitegeeza waliwo era ne bazibawa abatali fenna nedda ffe tebaazituwa kubanga waliwo ffe abaavaayo ne tugamba nti zino ensimbi teziyise mu mikono miki mituufu era si ntuufu abantu baatudde ku budget ne bagamba tunyigiriza tweteereddewo akasente tukayisiza mu classified tukegabire nga paliamenti nekiyapeninga n'omwaka guno ogukoze eki oguwedde era nga tutudde awo mu maaso muganda wange munnanga abantu bwe baboogera oba orepresentinze bano b'otudde nabo tubeera muno omukulembeze omu tulina nga we tugamba mu paliamenti tugamba kati leader of opposition yagenda otwogerera ku nsonga eno eno ye position yaffe position yaffe yali egamba nti ku miliyoni kikumi ze bawadde ababaka tuzivumirira kubanga si sente ki era tetwazitwala era munnanga olaba kagabo we yatwalaana naffe benyininyini I am speaking basing on evidence. When the honorable
Robert Chagulanyi Sentamu, the leader of NEP, said it. I didn't see anyone none of them. I looked at a generation and I remembered what happened in Egypt. I remembered what happened in Tunisia. I looked at what happened in Libya. That is the same. That is the same generation. A generation which is not mental. A generation which is not rightly informed. A generation which knows that a financial bill again they ganye o president energy signing nebagamba katulumbe Uganda House tujikume kwa muliro. We ask on the quality of the youth to be responsible for their country. But tunulira bana Kenya olwalero bwabalaba ekigambo Uganda nachikuwa nachikuma ko muliro bwana akwata kumuna Uganda agenda mukwa those are the questions we should ask nemu byonna kyensaba bino chino I speak with confidence. It can never happen in a country called Uganda. What under the leadership of His Excellency Kaguta Museveni, the Sabarwa. I am telling you, it can never. When they tried it in elections, did it happen? Did they succeed? No, when they tried it, they know what they did. Ogezaako kugakatu nyenye mutulabe ne balaba chebanyenye chebategeza kati chobuziza inti wane ewaffe Uganda tulaba amaje ku ngudo. I want to tell you it is in law. The army will never get into police work until when it is invited by law. Amaje gaga police will go why muje mugire ko we need support kubanga abantu betu dealinga nabo. We are in a generation, we are dealing with a generation which has people who have been doing training in Iraq. And I asked myself, how many Kenyans were rioting that participated in Afghanistan, that participated in Iraq? And I njagalo kubulida, we be aware de no laws and people were debat and Ruto must go. And I say, ngati damo jagendo kula mabe karakasa, ngaba yine mundu, bino mbiku gambida won. Ngaba yine mundu. We were surprising with it andika. But in Uganda, under the leadership of the Excellency General Kaguta Museveni, where we have a strong IGP who is sitting now, where we have a strong CDF Muhoozi Kainerugaba, where we have a strong military, it will never happen. What information? Ejimu wega geda. Katolaba mwami chintu vyoyogeda. Bamini babiyogeda. Mubigeze zako babiyogeda. Mubigeze kondo ya chivinza. Babi kola mungu bibia bibi mungu mwacha chivinza. Mwale nungu vyogeda. Kwenye ilu taandika. Chukida. Kwa mwaku watu mwano mwala nga mwigirizo kola bomo. Mwabia chivinga. How do you get, how do you think you get to go? Propaganda mungi. Heze nkuburi. Intelligence. The NRA. Gwoni muna ruweru. Ono muru anyiwe makurubita. I want to tell you this. Intelligence starts from the people. When you sit with four people, there is someone who is so patriotic to their country. I'm trying to tell you, it will never happen in this country. What happened? Twala ba wano mugezi wa maji ngavuddeyo atadde omuvubuka mu maaso ngagamba bano NUP ya musalasa kulaije
ne wayita omuvubuko nga bamusobeza ensimbi empitirivu nnyo n'ebyobugagga bingi nnyo ne wayita omwezi kumukokka bwe guti omuvubuka n'abayo n'agamba kituufu ebintu bino amagye ge gaabyenkola naye we bampita nga balaba tubalabisizza nnyo ne bansuubiza ensimbi z'omuki w'omusolo nti bagenda kuzimpa naye mpaka kati bampaako piki emu bansuubiza ennyumba ne bansuubiza nti ngenda kubeera n'omulimu ne bansuubiza miliyoni 5 tebaazimuwa intelligence gye babeesingirako bwe mwafuna namwe olala waliwo omwami omungu mwatwala mu human rights gundi Kenya ne mugamba nti bamubonyabonya mwami naavayo n'agati bankubanabadeku accident kyo kyabantu kyatunakyeanda mwena mwengaabafaanagana bano bapanga abantu mwemomokeza paasi ate nitulengerao state eziga nti n'olimbu yali mulema wakukyalo okwo kuba yagwa mu kabenje nagamu ne muntu ale Kenya ne mumulainingup nega nti olego baabonyabonya bamukutula amagulu webaatugamba abantu baabwe ababula mwena muli bamafia webaatugamba abantu baabwe ababula I concede and I accept they are people who were arrested and it came to surprise of the world of the list which they put more than 100 members when some of their members they are in Netherlands muwandikire embassy zizino mugambe nti abantu bano zibagambe nedda omuntu ono twamuwa visa ku lunaku bwerutti era mu sisitimu yaffe eraga nti yayingira nga gavumenti ya Bungereza we yavaayo negamba nti munange nga gavumenti we yavuddeyo ku mulundi guno negamba tunoonyereza ku byobugagga sipiika byakola ki ne bawandikira gavumenti ya Bungereza ne bagamba mutulage ebyobugagga ebyo byakola ki kubanga yena abyegaana ife tuvaayo ne tugamba mwe muba mugamba abantu bano bali Canada bali Netherlands muwandikire gavumenti zino mubagambe nti abantu bano bawoza embassy ziri wano era mu kodi ya gundi ki eya diplomasi ekyo kikkirizibwa mu bano bafuluma kati bano basiga propaganda n'okulaga ekifaananyi nti abantu bano be batta abamu be baabuzaawo kubanga abamu tutuusa okukkiriza nti baabatta tulina okukkirizakubanga omuntu bamugye ekisekkange ensi yonna eraba ng'abamututte kuliko abalina emmundu n'abali mu yunifoomu z'amagye mpaka nakati talabikanga omuntu oyo olunaku olwaliro batugamba mbu bamulabako e Canada kyokka wetugamba nti muwandikire gavumenti ye Canada omuntu ono waba gyali mwemuamugambe mu producing ebeegamba ekituufu tumuyina ali eno yadduka mu kkomera oba yadduka mu kampu y'amagye n'alinyonyonyi n'akola ki n'atuuka eno waliwo bitali bigambo byenkanya bitali mu mazima na bwenkanya omukulu Sekasi ensonga ziwulire za Kenya waliwo generation Z generation ye erabika nti ebintu birabira wali owa mukyala Mukasa kasita ateekayo byebirabira buli kimu ekimanyi bajjukira ku mikutu okubasaako ebibina ebirungi generation Z tugikomyawo generation Z ensonga ze Kenya gyengenda okusembera naye kantandike bwendi honorable Nyeko honorable Ssebunya njagala okusooka okubategeeza ebigambo bino ku BTFM ndi munankyukakyuka munnammwe naye ebirowoozo byaffe birungi nnyo era abantu babyagala nnyo naye bwetukolera wazibu Kenya mu Afirika yonna kantandikire wano mu Afirika yonna yensi yalangira nti okulondebwa tekubadde ne mazima na bwenkanya omulamuzi yakisalawo nakati kuddibwamu ayagamba nti kubadde kungaya teyadda nzija nkyakuwa analysis nti eyo Kenya nsi ndala n'okusinga bwe tulowooza era tetulina nejogerako ku bikwatagana ne wano olw'ensonga bateekateeka system yaabwe ng'eyawula obukulembeze ku mukulembeze w'eggwanga ne military police nti military teintervininga mu nsonga ezo yebeerawo kuuma bantu
Esa weno, Uganda weni, ndibo sango kwe kalakasa anga kuno wekuli. No gama, tibatubini so msoro ifri, zena china chi, military teyinda. Kwa hiyo yijeda kungodo. Watu wana self deployment, olia wabala kisitalinda na simu. Yale tabulesi nga akorachi. Kakati Neruto, yatu sena yewe ya logo lize chitu chino. Chisoka, president taina kuhinza kuhandika CDF. Mwapointing, e Kenya. Kwa dochi mani? Ya musa hako sebo. Tama pointing. Military nyini. Ulibu ya fira mkabenje Kenya. Military yetula na eronda ne muo mundu. Nene na wano yetula na wano wabili. Abinebia wano na wengo. Deka na wichoko linde tutegeze guanga. E guanga atipaka tutegeze. Kwa wano leo seka si. Yetuaka wano tutegeze mbintisi. Na wano. President Museveni ya mwapointing. Na yele ama je. Gaba gatu lini gamu komendi ngoyo. Webali nye. Kakati kusa weno gububabu orowozi. Siwe chidi. Siwe chidi. Ebya wano bilala. Eri Kenyansi ya teka tekenzi ya ayo. Na igama di umundu munansi. Ya soke wako. Okumi wa. Ne hati wano ngomu kuru wagendi mchigeze kumulabi. Na chigamba anga siyo nila. Na chigamba anga dalari kumpe wo. Ahuli liza. Kakati no gama anti. Omuji jiwa muto nga fabari mochi. Jenasuri zedi. Why? Walimu wali wali. Fetuliba why. Ne unalebo sebo njane chintu. Hey. Fetuliba why. Kuno kwate mbaba iseko. Zandi ana mgumu. Guaba iseko. Kuno kwatu iseko na efe tukutekeere lakati. Ndiya setu mukari. Mwemba gamba. Nafe mwetuli ya bazi. Aha. Katika nubali kufu. Mwene nyeko alimuguluwa. Alimu kuno kuno kati. Alimu zedi. Zeni wa zedi. Zana alimu zedi. Alimu zedi. Kati zene president chagura. Mwemu wai. Mwemu wai. Kati wai ya mara kujawani. Nibali yukaba tegirandi ya wafu kaba soboru ukubira mbiyo ufuzi. Bababanu. Ono ya veranga mwana mutonga nsambu yali mu constituency mwali. Sia yali nsambu yali west yonu wa east. Ani yali uo mose e. Ona lebo chanjo. Chanjo yali uo mose e. Mose e mwali yali mu. Enu wali yon nsambu. Enu wali yon ani ya wali laba sindika ani ya. Oyo si mjukide. Fenadu mwela bide. Nesu oka utebeleze katingu mfubu ka miaka vili mwanaana. Miaka sato mkaga. Baibali mparamenti yeyo. Kitu wagama nchi mbele ya Generation X ya yes. Ye yalete mbele ya wayo kujoburu njeni. Ye wayi ya mwokwe gazanya. Nti ya sawa mwuru nji. Generation X ya fe. Ye ya sawa mwokuja. Kakati mkuru chintu. Hey. Mwebaza. Kwa msaki ya pa mwuri la alemera kumuntu we. Alemera. Kumuntu we ya manyo kukare nsonga zi. Hey. Nana fuwe tuwele ni tukaa president chagura nyamu kwa. Nae mwemo susuta. Nae mwemo susuta. Ye waba andu. Wame tako nansobi. Nyoende waba ntakola asubuhi. Kwa sababu ya eh. Mutesa kutesa kwa president tutambude tutya nakubule icho kola. Nechi chenkuraga mukuru professor nkugamba ekintu kino wamanga. Uganda mu kulembeza obuvubuka yali tena bakoleta. Okujja konga president chakula nyamara kujja. Nakati amvuka bajje. Nabaga amvuka bajje kati challenge weli ndi abavubuka batusinze okunga. Bambi ngaira bwobalaba. Niwe nunga chakwe. Kakati ya mbubu wa mara. Kwa gara mkuru nyo. Chakwe nina nagia. Mkuru wa mwana wa miaka kumina mwana. Na baba kaka watandiko kwenyu nina mchuka chuka. Abagaka. Abana babu hii. Eee. Abavude kuma university nga tuba inati ya na masters alimuchi. Mchintu. Mchuka chuka. Bebabana biwala biya patado mtimba gano kuhusi. Eee. Kenya. Kati ya challenge jetulina. Tuwente ya kumwana veyo. Ama nyente ya deme liangeli ilino. Ninuandilu anida mwusi yangi. Ezi yangi wewasi ntebe nkevu. Sina dembe na bali mva mute baina achi emoro kasija jivuga emoro kosobolo jivuga nenge sikira kukubo ero liba ero dembe kuba na lyo lokuba gwe na yabana tepaso amakubo mafu mulero te muli dagala sasa si yafunde yetuke toyongede kobo kadde 10 na kamu 10 na kamu miaka 10 kakano miaka 10 zebadde ko le chibalo changu wan mukuru nyeko chiri weji mbaze ndi yonga ko yakoze wayegenda kwa average. Mkuru unabadatu wa percentage kuwa yari munda. Nze nabaze liyangi. Nganze. Nenganti okusinzira kino chibatu wa deche kumina akamu. Chita geza ndi urunaku. Abaza alibuwane babe ila ona chi. Abe yongira kubuli runaku. Babe ila wantu misatu habili mbasatu. Bibaza alibuwa. Abe ibali wabuli runaku. Atu abakula. Mumiake kumi. Nze mkwado bukate kumina akamu wababa tuwa de. Ndi buli runaku. Vaku bafude. Vakuba zali dua vakuba liwo bali bisatu abili mbameka mu abili mbasatu abili mbasatu buli lunako chitegeza buli mwaka kubisa amwao enako bisatu nkaga mutano mubana ibisatu abili mwaba sa ofunye meka
okubisa bisatu asatu ne okubisa ati odira bisatu abili musatu eh tayimuzi bisatu nkaga mutano eh bulunaku oyagala kufuna olunaku olunaku ndufunye nayo mwaka eh mwaka okay ebikumi bisatu yes bikumi bisatu mwabili mbasatu tayimuzi bikumi bisatu nkaga mutano eh bitumi nkaga mutano yafuna mitwalo jibanga 11 mukasambiru 8 mchenda mitwalo 10 na kumwa ogo gwe muchi gwe mwaka abantu mitwalo 10 na gumu yani abantu mitwalo 10 abantu abeyongera ko bulichi buli mwaka mitwalo 10 na gumu kati ne tukamba odire enaku bisatu nkaga muta bisatu enkumi satu mu kaga mwata ozikubise mitwalo jine 10 na umusambu olabo ojafuna obukadde gwe okadde 10 na kam bo yakuwadde kati ye kitegeza Mwiyako ze statistics ze, bwezi tupeza muwadde. Ala ni mayanja agamba. Chandi wadde chirunji. No tuwe nyinje nyo, okusingo tuwe ntono. Hey. Orwe nsonga. Bwetupula aningira mchitono. Ngatetu inachinene. Kija kutawanya. Chechino chojo sanga, ori president Museveni ajagante, dagala liemba wali mara. Abantu bena planning gira be. Kuba planning gide batono nga. Amasomero kaba mara. Ngiwa muwagami wali abiri. Katumange gagega jao. Ah. Okusinzira ya bwala bache bamuwa so chandi bade kirunja abakola sensa senu ne baberanga bamanyira dana je chintu chetukola che chimiriza wogwanga egwanga kweli tambulira we bale nyo onalebo okusekase onalebo nyeko yes insongo zuzu zuzu that's why we otandikira wanda wado yagala kuingira mu kintu ngo yagala masakata batele do meze no wado yagala nga omuita mbuisi ebeza ye batawulude ebintu byonna byonna nga obiraba omwana wana generation X okula okusekasa kanti e Kenya abantu balala ebintu byo babi balabulala bibuka abakola liko disazamu n'akalulu kitegeza ebintu babi balabulala e Kenya be bantu abajja mu bukulembeze nga bazo okusaba kwa president nga tekuli mwavu wanofu wanona abatani ko butandisi walu mganda wange yajjo bakati ali ludda wa bamitanga katumba yajjenga yaze kwa president nga kiri okay ira ni ajani sibafu yofe twetaka kusoma kuka kaso soma no wewe wabaziba milioni kati ya 2 nomination wali so Uganda ne Kenya tetufana gana bino byemu gamba nga abaganti tujja tibimerawo wano bago oyo ye mukuru sekasaga tibimerawo okusokera ddala revolution iyo na jeziba de egwange elimu eliranyeo welifuna revolution egwange ddala eliina okunyigirizwa kweko lizo jigoberera Watunyolira mu Tunisia yali 2010 na gumu. Wogenda mu Egypt yali 2010 na gumu. Nawo bali mkumbi mukavuyoka. Wogenda mu Libya 2010 na gumu. Nawo kavuyoka kamwao. Wogenda mu Argentina 2010 na mwenda. Na yati wetugenda ko mu South Africa. Wogenda mu Burkina Faso wano 2010 ezibadde ku ezibadde military ku na ezikulaga nti zigoberera webe badde mu nse eno enedda ko ekufuna military ku Burkina Faso era ogenda mu West Africa omu ogenda kulaba mu revolution ebadde yo guno omwaka webe badde ya bantu omwaka oguddako egenda kuba ya bantu ya bantu webange badde ya maji ogenda kulaba nga n'ensi endala mulimu abavubuka bagamba nedda katwekolemu omuki omulimu kati ebizibu ebiri e Kenya bi affecting ebiri wano bulijjo webadde bafuna obuzibu wana mafuta gabadde gali era galinyira ddala emmere ebadde erinnya ebikozesebwa ebadde birinnya teri kibeerawo ku muliraano kitaliwo wano muganda agenze na tunapoza nga pato na gamba onali bana banya yagamye nti fetu tuwa 18 bo bali ku 16 ya tabu fetu nyigirizibwa nokusingako webanyigirizibwa naye tubadde tubulamu ekitugattira ewamu gobadde okimanyi nti wane waffe Uganda tubane district ngalira nga masanyalaze mu wiki bagafuna esawe muyoka bagaba wa mubi tebajja kusobola ku tuninga ini ku BTFM kukobelera biki bigenda maso mu gwanga lya waliwe batawulira neka tufunyo omutimbagano era ne Kenya go basinzo kozesa ife wane wafe gwange myaka ana jino musebe na udisiza abantu kutuko okubakiririza tibuli omwaso bolo kuli enguzi Always this is abantu okutubatu santi ogwe obera neko ina no gamba kano munange mbera yeyo nenzikiriza no gumerwa emumbere
Echili ya Kenya chili inti tulunako ulalilo nga fwe tujane tukoleso mutimbagano. Tulunako ulalilo Facebook wano ajigala kufanga fetu wali tuzo kusiza. Abantu kutani kukwenye gida mbio kufuzi. Ebye kuanga ni etambu za ye kuanga. Tuwali kuanga fwe communication jetu wako singo koze sa. Jigovernment egendo kula banti muna anga banti wa jijumbide. Negamba haa tujidwe no Facebook inzo kulete tako government ya fukugwa. Ulunako ulalilo mba uli labata nisena woko gila kuchuse mitimbagano jino. Kufanga ku X buli lunako. Ku ex bu abana bajayo bujulizi on a daily basis ono sente yakolesa bwati ono yakolesa bwati kati jeno Museveni naye nakuzina tweetinga era yavudeyo naga munange nzikiriza natukozo kunonyereza tulijjo byenkola sibitegeera mu budget yegwanga banziba tulijjo byenkola ate munange omuntu wabayo nakiriza Museveni naga bujoje kwatsikira banange ngena kuwo mukisa president has not said ntibulijjo byenkola sibitegeera kujiregerera ono mbako apali amitali ko kuisa mu mpulembeze gwanga amaso nkuwadde omaze omaze omuntu wavayo na agama ati munange nkizudde ti mu budget babadde banziba ku budget ya trillions za 5 mu 2 babadde banziba trillions 10 nemu 10 aba atenga yali ku mulimu ya vunani zibwa nitegeza ya tali technical ne atali singaba sibwa buli runaku naye muntu wavayo na agama kubanga waliwe ensimbi zetu yisa abantu okunyonyola mu parliament na agamba nti nedda ono yagenze kusinkana Museveni taliwo so tagenda kujja kwogera ku nsimbi za Lubowa ensimbi zetu ewola zetu badde tuwa kuzimba eddwaliro president ya Musa Musa State House naye si gwe mulundi gwokwo ogusoose abadde agamba n'akakiiko nti nedda ensonga zino nzazikola ki era ono nze yakkiriza era ne tulaba nti sente zabulankanyizibwa bwezityo so otuvayo ne tuwavayo na agama ati munange enzikiriza nti omulimu mbadde sikukola bulungi era nga bannakenya bwe kiri bannakenya bwe bamala okulaba nti ensimbi mpitirivu pulezidenti waabwe ataddewo offices taliwo ng'ono we yaguddewo agamba eggwanga teririna ssente n'agulawo offices ba deputy RDCs buli constituency buli gundi ki extravagance eyo kati waliwo omujiji ogutasobola kukkiriza era muganda wange abadde agezaako nnyo convincing ensi nti mwe bahonalebo nyeko namwe bagaba ekikumi mwakirya waliwo omujiji waliwo abantu abalina lo emala ate si ezo zokka zokka sezo zokka onono zayogerako zezo zategera zebawadde buli omu batuletera ne sente zisingawo batuletera ne sente zisingawo ne bagamba twagala okukakasa kimunange woyogeranga ffe oba mukendeze ku bukambo abavubuka bano byo mubagamba bigenda kukola kikale yogera naye toyogera bituufu limbiriza jango oyogere engero abantu basanyuke batutuukirira buli lunaku batuogeza buli lunaku kati yayogera ku miliyoni 10 yalaba sente mpitirivu nnyo kituufu sente mpitirivu ku muntu nga azibye bubbi kikumi kiba kingi kubanga mugombolola obaffe mu Kampala bane mugwanga lyonna kumuluka ku parish development model batekako miliyoni 10 oyinza okukkiriza nti kumuluka ogw'ekibuga Kampala ogwina abantu emitwalo ena kale kagube nakasi emitwalo ebiri ogutekako miliyoni 10 naye omubaka wa parliament oyagala mugula miliyoni 10 omuntu abantu bali mugende mbabala abe muluka nti bona bagenda kufuna abantu mitwalo gwina jona tegyetaaga kufuna naye n'abantu baffe babatadde mu mbeera nti yakusabiriza yakuweebwa fekate no generation Z erabe ebintu mu ngeri ey'enjawulo egamba nedda buno obubbi bonna tubulabye okugenda mu maaso tulabye wano bano nga bajiregereza abantu wali kimuyinza kukola newe tubba newe tukola buli kimu tewali kimuyinza kukola kati njagala okukakasa ebigambo bino bijje mu nze ffe tuli bakaawu nnyo okusinga ne Kenya tuli bakaawu nnyo n'okusinga bana Kenya kuba gwanga ki gwanga kiri oyinza okukkiriza nti president w'eggwanga abeera ne mutabani we nga yakulembera amagye naba ne mukyala we nga ye minister of finance nga ze dockets ezisingayo okubeera n'ensimbi nga wetugenda ne tugamba nti mu bajeti y'eggwanga ensimbi ziyinza zisinga gendawa zigenda mu byabulamu zigenda mu magye zigenda na mu byansoma nga mu byobulamu aliyo mukodomi we ne tutuuka mu ssali no ngolowooza tetusobola kubako na kyetwekolerako NUP nga mukola okuwandiika abantu bagula kaadi za musiringi oba 10 waliwo kifumbowa bwerusaze abaasekako olukumi ku ssimu ng'alaba amanya g'omukungu agajja sigaakibiina bwe yakibuuza yakuwa bukuwa njawulo kinabe endale
Wailiza okunji ne propaganda murudo eh mune muruda kuwa ngamba waliyo abatu waira nabe twekweka mu kwizo chikiriza tabidi wani kavayo na agamba nga muganda wange bwabadagiza ko wano baba buza ensimbizo miwo musoro muoza bisiyaga na agamba ntimu ovulomo mubera mu pampa nolimba abantu ngensera abayonanga natu tumanye ntife wafe mu garage tukolera mu ovulo goro kubanga eh ojitegera kati twina abantu abaroza eno abantu baba buza kundi wabba mabati era no kiriza no gamba chitufu mabati gano baga sange wange era nga waliwo unayi no gakwata no gazza onelepo tiyakasaya gamba tiyakasaba anayi yakasanga mulujawi ogambo chaze ato inzo kusanga chota sabye no chisange uo no tabuza wali musajja kate tuina generation badenga tuna maliza professor tuina generation eta yagala kumanya bintu ebyo byonna yesedi eno yesedi tuina generation kate sawa zino alaba antu aino mchala tasobola kumulisa tasobola kusasula nyumba tuina generation egenda marwaliro nga tasobola kufuna dagala tuina generation emira panado nga wawulire kimuluma tagenda kuwekebeza kubanga tayina mitwala 310 tuina generation yabachala ababadde kati mufinka era ekyabadde mu kyenja ulo mu Kenya abachala n'abaana abo buwala kuguno mulundi okwawukanako n'emirundi emirala benyigidde mukwekalakasa kuno okubanga kwabadde kubakwata tuina generation yabachala olunako olwaleero bali mu bibiina bewola sente abachala n'abawala era bagamba nti kimala kimala asomesezza omwana mu bubi sente abadde azeewola omwana talina mirimu wagenda gikola omwana akuza agamba twerwaneko balwesa tambula neyanzanyo neyanzeke era nsaba nsaba nzikirize nebaze ku oji wange Maria ali awo UK ali mbula ndani ali UK awulidiza agamba twadduke Uganda babizibu ebiri tufune ku budamu ne Uganda abantu we badduka mu nsi yaabwe badduka budu zo bagenda kukola of course anti da kudduka ate kye kiba kikutwala singa wano wabawo oboli awo emirembe nebyefunanga birungi Jime muganda wangao Jime Mijumwa nachito kwese matuka Moses Akili au Munongo nebalu imbula olaba muganda wange professor mpulio Jeno Museveni ngakoze semundu ngakoze sa sente jukira n'olutalo lwali olukulu enda kinana mugumu paka olukulu enda kinana mukaga lwateeka banna Uganda mufia mukutia ngakoze sa sente nateeka mu banna Uganda nateeka mu banna Uganda okubeeranga abafuula okubeeranga baavu kakati yeeyambisizza omukisa ogwo okukufutu bala ku banna Uganda myaka agenda mwana ng'eri e Kenya bakugamba bongeza VAT ku 16% wane Uganda ali ku 18% olwaleero abali mu generation X abali mu generation Y fenna tuyina okwegatta wamu ku generation Z banna Uganda bazukuke tunakwatagana Bwikidi kubanga olwalera ebitukosa gwe professor inaye eddwaliro eryenjawulo omwogenda kwowa wayi owa x generation yenu yateke bateke wagulu tunakwatagana fena kubanga kati olwalero wane Uganda tuina article eyabiri mu omwenda gw'okimanye tuweddembe okugenda okwekalakasa bana Uganda infact mwami Museveni yali akola okulu kujjukujju ng'ayita mu poma Public Order Management Act. Engatagala okunga. Embo ina gendo osaba olukusa. Olwajungulula atike ya 29. Empo olukusa ogenda okwekalaka sampani kechipande nti byompisa mu sibye. Empa atike ya 29. Constitutional Court ya Ghana nega mwami Museveni va mukolo lugezigezi bana Uganda balike bayine dembe lyabwe. Balike bikalaka. Bayine dembe. Kakati olwaleero bino byonna nga bigenda maaso mpulidde avuuka batekeka nga 23 July okujja ku parliament
ani abadumide eh bekoze mu mu kana abadumide banatuuka balwachi tebatuuka tembe yabwe libawebwa era bana Uganda tuwabawa batisa tisa chonna chonna buvunanyi bwa kwa babu tisa tisa tugende na huko huko eleri mbali abagendo ani ona bila parliament bakulimba kusanga yo bajja kula bana batwachi mbira yo bana kusanga yo eh hata no kuvega teko te chingana kubana nange ndi muna Uganda bino tuvayo kusaba na Uganda okubalaga tibanaye buvunanyizibwa bwa mwe olaba kyagulanyi musajja mugaga afaya rwanire gwe ali obubi kati ategwe bagamba obola boli bagamba bola boli akukabirako nawe zuku kabuzu kusi kubanga bisinga kunyiga gwe olwalero professor waliwe nsonga ya yubo siji wayo kende kusinza butavayo nga siji kwenye kubango olwalero tunilira abavunanyizibwa ku kitongole cha babunda bunda abale fiji ne bagamba emitwale ensambu mu munana je mugambe ja babunda bunda sije jo fetuli mu kakadde kamu ne kitundu ne kitundu alumaka kamu nkaga ku kitegedde kakati ebibalo bitandika okujja muki ebituli ne tulaba nti oyizo kunenya ubosi nga abantu ebibuzo bibabuzibwa nga basanga le fiji ne bamubuza na gasiri hanti kakati ya otu kati ya otu ino kukirizani ya limba ekitongole cha UN ya chigamba tu ina abantu milioni ya muno kusoba ubagwe muna Uganda wa yubosi ya vudona wa yubana na Uganda ambafo mbwanga li Rwanda nga atiba ina indaga mtu za wano kati ya bebe nabia tu ino kutandi kwa kwe Kenya na ye songa yange wa weli kusonge yu oruwa lele Buganda faba sinza kuyuaru bibiaze abantu waba sinza wa sinza wa abali mbuganda ena nebuza yubosi muja uru gezi nuru kuju uruja Kampala mu Buganda bakoze ya Buganda ni Kampala mbubaya ude Buganda ni Kampala nemi nobyo na jeno Museveni ya bikola mbukubanga Buganda okugenda okwongera okujina fuya n'okujimalamu amanya ebitundu ebirala ngebibuga temwabi ya ude mkubani waliwo cities kazi njawulo kazi lwaki temwazi bali pesa leti amanya singaka jya mu Kampala ba Buganda ona Buganda yuna manje gali na ilu wacho jijake chitundu chayo olwalero wano mu Buganda abantu omusolo gwe basinga okuwa ne bo tunulira abantu bebafuna tunulire ngude ziri mu Kampala tunulwalera amalwa amasomero na amalwa liragali na kasaka gali mu Buganda doruni olwalero wabate matema consequences consequences batemaze yo bali no sanga honorable Medard Sekona ngachikirira abantu olomosindoza bagenda mu kakadde mukosu wense na eno otukeye walala nga boba nafo buunju kila buno obutundu tundu otafiro maije no tafide amagombolola abiri bwegat gachikira mu parliament eno nga nokuja tabirayo chokane webuza lwaki constitution consequences muma muzitemate muzito meye walala choka wano lwafe wano mu Buganda wasinga okuva omusolo mungi we wasinga amalwalira mabi amasomera ababi kugamba ngolaba waliwo obutali bwenkanya era kyovola banebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka government wawulidde mbalirira yabuwumbi atano bibiri atano musanvu mulimu amasomero mulimu amalwaliro ensimbi entono gali ludda waggo amalwaliro bifino tuwabirabye mu buddu mu masaza agenjawulo budget ajiwuli mu masaza agenjawulo bakulaze emwanyi terimba yeyongeddeko Junya kajine mikono. Juzi government ya wadobu umbi, ya wadobu kadebino kwa mwamaji. Kakati ya bebe nabe tukutunuli na nitukugamba. Nti uluwa lero lingu obwaka baka. Ya basaji ya bagezi. Nga bako sobu umbi bibili ya tano umu saamu. Gundi yo budget ene yo kulimba. Yo tui yonizi saamu mbili. Nge kule moku tukiza noji kumione mpala mene. Unuwe bibili na tukize iye. Chitegera. Kati uwe buza na kwebu. Aba masuri na chika iye tukwende kutusika zaku. Ngo mbaka zengamba bana Uganda. Nadala abantu bana Kaseke. Abantu abali mbuganda ne bana Uganda mwena. Si na mwe bavunanyizi wako chenkanyi. Ngote deyo newe sulide mikono bana Kenya. Bebe kulembe demu tebali nze ni mfakti na mnabi ya ufuzi yena. Olwalero na wano bote deyo newe sulide mikono mwabega. Mwabega kukwalea kusonga yu. No, buvunanyizibwa fenna collective responsibility fenna okulaba nga tulwanire eggwanga abantu abalala bagoba ku mataka osanga ekijebejo n'osanga emijumwa n'osanga eri nabisojjo n'osanga ekirinda n'osanga ewalala yonna
bafu nyomusimbi, bagubye, bamaze okuba bagoba abantu kutaka. Nosanga amasomero, amasomero gonna abantu basomera miti. Nosanga amalwaliro nga temuli muddagala. Kati gwe munnayuganda atazi okukakulaba eno mbeera, tife n'abuvunaanyizibwa bwaffe. Olinda ki? Sikadeza animanja semunya mbaka wana kaseke sento wanga alanyo aibeni abaye mugenyi batu ya nafa abaye mugenyi nika kasa ngombe tuwebaza nyo unabutama guzi transforma ya fe ya tuuse webali nyoba unabutama guzi tali wano na yu waka kutu senti ya transforma ya we ya masanyalaza abaye mugenyi ni kasa ngombe ya baba juwani segati ya tuuse tuza gaka chintu nida chike musibula bantu nebaza abatu mwiliza mwebali kubeda ko tujja wano tujja kutisa tisa okangamu wabula tujja kwogera mazima tujja kugayibinga abantu nti waliwo abantu abamu katikkiro yavaayo n'atugamba nti waliwo abantu abeenonyeza ebyabwe era obadde obawulira nga balina be babanja n'agamba nti naye abo abanoonya ebyabwe balowooza banaakozesa olukujjukujju ne bayita mu bino kati mulimu abawaga bannayuganda mulina olukusa okwekalakaasa nga balowooza banaakozesa olukujjukujju batandikiraawo asomye konstitusoni agandi ebawolo konstitusoni yaffe ewa bannayuganda olukusa era okwekalakaasa bwe kuba si gwe kusozi bangi bakoze demonstrations naye the moment intelligence gets no kubanga wano kye kugambye we have one of the strongest intelligence organizations era bekirane jamaso honorable nyeko bakugamba akugambye wano tujena kuba wa mazi kati nebo agenda kuba wa mazi gachi abana na mlangane kuba wa mazi twala bye bana Kenya nga bayambako twala bye bana Kenya nga bawa bekalakaasa mazi Tebacha nabye onale bonye ko watu se kamazi aina ka sign ka koze wan kati ngafa basoma communication mutunuli dele le mwetegezalaga tukaenda kuba wa mazi nenga batabawera muna akabazi aizo kuba wa mazi ka akabazi nenga rukusa rwa bana Uganda twebaza abavayo kogera ku buli gwenguzi ku social media kitu yambe nyo okulaba nga twe redressing our government twebaza buli muntu yenna avayo nalonde the center yo muwi wo musoro eche bayita citizenship and being active in the program of the government jaja saba rwancha tugamba hajataje na mala siba tudinga na buli jonti abazukuru ba muzeyi mufaye nyo kulondola ebintu bino muleka kubirekera abantu bano lero mulabe ebiri mu parliament isimanyi bano be wadde bidogoroza bavye wadde kumala banga chi nga mwebase guno omulembe gwa abazukuru okay. Kuzukuke tuli babufu biwani simanyi biki webale nyo it will never happen. We were in your chief talk from office here, or even a fair national chairman, a chiambogo, a Kazuakom say to Vakumain. Ah, Sikasis, whatever. Let you came. A band of a fair, a band of a tourism called ETFM. Jagaroko takes a Mr. Chinton. Motulakere system with a gay car. Omukurembeze wa fe, what took it is a more about the Chamberlain, you send a Magenosa government. Gain a system. Mwagala bantu bachi bakolere ati kati yebo agamba bazukuru kakati atefe mwabali mubanga wano bazukuru kakati nafe tuyino wafe nafe abafe bali mfukira bazukuru tulekawo system etambula kubafe tulabo wafe nena bo bayino wabo kobala ne system bwezina abefu egwanga tilike na genda maso so tuleme kwa yagaliza sechi nomu tuagaliza Uganda ya wamu webali nyo okulu sekasi omukulu nye kwa wantu wasi ule wanelebo yes ambado wano ngandi ku WhatsApp yange nga mama Roda ngamba nedda nape mu generation zije tuli mama Roda mchala mkuru aliyao kivuli era ayo chakasoli angambye kuendira ndi kupiti wa kuli agambye na yeye kusimuye asobola ebintu byonna na kuzobifu na yabiraba era agobirira era tambulira wamu nafe wamu ne mama Brenda aliyegaba mukatale na yangambye akatale kuna abali mkuli zabali kupiti era na yebaza engeri je tulambika mu ensonga njagala okubiriza abantu nti ebintu bino byonna ebigenda maso mu gwanga lya fe tetuina birekera bakulembeze obaba nabyabufuzi boka fenna tuina okubyenyigira mu kubanga webiba bitukosa tebigenda kutunyulira langi ki tebigenda kutunyulira mwaka ki oja kufuna akabenje bajja kuba bayina ebayina okudusa olunako olwalero fe tutambudde okulaba nti abantu afe tubasomesa tongera okulabisa ebibi ebigambo bino tubyogeranga mu lusagirizo ne tugamba tuli mu kulabisa oli ayinza okulowooza nti kitono naye ffe generation eno tulabye nti ekibiwe kibeerayo n'okiteekayo wabeerawo alaba nti kibi n'agamba kino ekintu tetulina kitambuza bwe tuti
twagala okukunga bana Uganda bonna bonna okwenyigira mu nsonga zonna kazibe kebe programu ya gavumenti kubanga sente zaabwe zaabwewa musolo bazenyigiremu sente zaabwe zizakinoomu nga bannaffe bwe bagezaako okusiiga naye nituyiri Uganda ina intelligence ejja kukola kya anaffe intelligenceerondola kikyamu intelligence yaje wange intelligence yaje wange wiki nga satwe mabega ne bajja bana maje ne police patrol nga nya ne bayingide wange baloza mwedi balo nedda abawoza ntate nine mundu nine byambalo bya maje ninayo mukyala wange no mwana omuto babakanze kanze ne bavayo ne bagamba nti twabade tulina obukakafu tonalebo nyeko mwali mu nyumba ate police olugulo nenda ba omugezi wa polisi nga gamba onale bonyeko twamukutte era tuli naye nga tebankutte saba deo waka intelligence je bogera wali abantu abagala okusiga ekifaananyi tino oba webase ebiro byolota wali we byolota wali wabiri kodinga abonno batuundisa profesa wali wo mulumba kansala w'ekiwoko waliwe vita tambula bulonyi na dala mu technical department mu kulembeze wa Kiwoko Town Council. Okay. Gomu baka ngenda kujo kongera okuyingira mu nsongezo kubanga emivuyo mingi na dala enkosa ya sente yone kugola waliwe vita tambula bulonyi na dala kao ajati tukugamba ensonga za Kiwoko Town Council. Asterize. Mu technical abantu be mu deployinga mu bakwate ko Kiwoko Town Council asobola kutambula kubanga ngo omubaka nzija mujukire ndika chiko kakota akalondole ziri twaula alabi katali na chika musajja wa kabaka ayinzo kuwe baina kuzino abachaji abasinzo okuyisa obubye nnyo Buganda bebali na manya ga Buganda abasinzo okukolerera nnyo okusaanyaawo Buganda balina amannya ga Kiganda ate beyita Baganda nayeleke olwaleero ziri twabula mbadde muyise musajja wa Kabaka titalira kika nime kumunyiza kubanga abalira ebika bakoze ennaku zino omulimu okulaba nti Buganda esaanawo olwakasente tujja kubategeera mpola naye tebeeyibaala tubalengera kati sebo nzikiriza okubabuuzaako mwenanga wenkubuuzaako Profesa Dr. Gordon Sematiko waswa ziri twawula sebo ne mukyala Mukasa Aneti naye ate n'okubuuza kubansindika mu Paalamenti abantu be Ssemuto mbalamusizaako nnyo abeekapeeka na Kaseke ne Kaasangombe mwebala okukola Profesa alabye nze nva mu kyalo ennaku zino tufe abalimi omusana gubadde gutuyisa bubi naye olukuba kubalugira ne lutonyamu njagala kubasaasirako mwenna abafiiriddwa sisobodde kuziika abantu be Nakaseeta Muzeeyi Kakande abadde musajja wa maanyi nyomba saasiddeko nnyo abantu be waffe Nakaseeta Kaasangombe naye ntumye ekyamaani Mutibwa okubanga nkiikirira mu kuziika n'olwaleero tukyaziza Bishop waffe ffe ng'abakatuliki aze wali ku kige kapeeka era nawe sisobodde kujja nabagereka emotoka katono gamali mu rusuku nabagereka namuwa no okuwa mukyala wa Kabaka nze si kizibu kyange twamuwa amatooke ne gonja ndala nasinga kumuwa nyo gonja nebira fenga abalemezi mwe mukyala wa Kabaka ate kati nakate zibuka buli kaseera nakato ziitanga matanti ojagenda okame zijaze ebiseera byazo we zibukira ate tetujja zitereka mu firiji nti abantu b'emmengo balijja tubatubawa sebo mbadde mbabuuzaako naddala okugamba aba sisobodde kuba ne Bishop waffe ng'ajja azze olwaleero ekapeeka ku kigo naye ntumye mukulu nanjwenge nange ne muwaayo ettoffaali lyange lya 5,000 ajimpeereyo kw'omu kereziya eyo njagala kubasaasirako olunaku lw'okwosa jjo twabadde gye bayita Ssekanyonyi mu Lugono mwe mumanyiwo wali Nakaseke naddala kubikwata ku by'ettaka njagala kubagamba abantu mwe ekyalo kye bayita Ssekanyonyi Lugono ebyalo ebyo tebitundibwa ekyalo kye bayita Kabeere ne Buggala tebitundibwa ekyalo kye bayita Kasambya ne Lukese tebitundibwa ekyalo ngenda kubuulira ekyalo kye bayita wali Nsaasi ne Kyamutakasa tebitundibwa omuluka gw'ekigege nga gugattibwako n'ekyalo Buggala tekitundibwa wamu ne mu Kisango
Ewe vyo nevi alumubi laba ambioge laba kuruba iteno neba genda kuburu page. Neba altaringa banyiri vya alevyo. Katueba jaku mitundu wewe neba tandiko kugamba mbutuno nyamu waka parlamenti. Aba ntubali kutaka lino mbumenyu wa mateka. Nolecho mwembabuli dera mchalara disi tuwa kulinzeke guro murugono. Seka nyonyi walimu na kaseke kubana vano basema tikubali na seka nyonyi na yefo no seka nyonyi we na kaseke ne yetu kugamba mchalala DC ababa veri abagalo kujo kusala kubibanja ababa kwa salu kujo kujo katituachu usi